Wano Lukwago walagidde obutali bumativu bwe eri omukago gwa bannakibiina gu TDA okulemerwa okulonda omuntu omutuufu okukwatira bbendera mu kalulu akajja. Ono agamba nti omukago guno yageyonamu essuubi okujja Pulezidenti Museveni mu bukulembeze wabula ate balinga bamwongera amaanyi. Embeera Pulezidenti Museveni gy'asinga okubeeramu ey'obunafu obusembayo. Era ku mulundi guno tuli bakakafu nti singa si buvuyo buno olwaleero singa byasiba bikutuka. Naye batutadde mu buvuyo. Tetulina kyakola, tulina kugenda maaso n'olutabaalo n'olutalo. Lukwago wano ategeerezza nga bw'atakyalina kyagaza mukago guno kubanga gumulaze nti tegulumirirwa ggwanga. Naye kye tutagenda kukola kwe kuddamu okuwuddisibwa aba TDA nti mulinde luno, mulinde luli, ate tulinde tuno. Tunalinda ne Land Road kumala kubagoba ku kizimbe we bali tulyoke tumanye nti tebakyaliwo. Ono era ategeezezza nga bw'atagenda na kukkiriza bantu be okuyitira mu mukago guno kubanga tebajja kufunawo kirungi kyonna okuggyako okwongera okulemeza gavumenti eriko n'abantu bayo mu buyinza. Batuwa joint presidential candidate nga namba emu. Eno kadi fomu bagigatta 3. Joint presidential candidate, eyokubiri joint road mayor of Kampala and 3 mayors of cities. Kiba kitegeeza nti kati wano tuyiseewo ku namba emu joint presidential candidate. Kati bwe bakyali yakola tusigadde ku kya road mayor of Kampala ne mayors of cities. Twagala bategeeza zino forms tetugenda kuzijjuza. Gyebuvuddeko Lukwago yasaba ayingizibwe mu mukago guno wabula ne gye buli eno okusaba kwe kubadde tekuyitangamu nga kye bakola kwe kumuwa akakiiko kakole ku nsonga ze.